Tonjalo utwala omukisa guno butasigala bweru waggulu. Abaana bange bonna mbasonyiye. Dorwini Bujingo, Gift Chirabo, Kosonyiye nga nchijja ku ntobo y'omutima gwange. Wini Treasure Bujingo, Kosonyiye nga nchijja ku ntobo y'omutima gwange. Jennifer Blessed Bujingo, Kosonyiye nga nchijja ku ntobo y'omutima gwange. Omuto wa Isaac Bujingo tamanyi na bigenda maso. Era nsaba Mukama ansasire bulijjo nsaba omukisa nga nkusabira Isaac Bujingo every day without fail. Era nyina ne plan nyingi nnyo ku lw'obulamu bwe. Newe emirembe mutima gwange simulinako access for the last 5 years. Naye yensonga lwaki lunaku muteeka mikono gya Mukama kubanga sinze Mukama. Mukama yamulabirira. Naye okuva olwaleero nga mmaze okujja omugugu guno ku mutima gwange, abaana bange bonna naabateekanga maaso ga Mukama ng'asaba. Mukama akuwa. Sikakiddwa, siwalirizibwa, ntegeera bulungi, ndi mulokole, njagala okugenda mu ggulu, olunyiriri lwogera nange, ate nze ne njogera n'abalala. Otusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe otusonyiwe abatukola obubi.